olwenda bikayo nakusosola olwebikolwa obolu wavu bwo rwa family yo olobubibwo bwo olobulungi bwo ngo chadde ku bali bintu kye bilala kubeki kinzo bakiri nyomo bavubuka abakyakulu obukuzi nga tubani bakutegera realities ezenjawulo ne mu bantu bana ababulijjo ngo omuntu mukuru musajja mukazi mukuru yazala nokuzalako aina n'abaana aina family biki ebisinga okuleetera obuzibu abantu abo muzuddeko ababalina obuzibu ku bwongo neyanziza omugabe mutwe bwe tutunuulira olwaleero amaka gatapanguse relationship domestic violence zitandise okulabika oba zirabika nnyo naye ng'ekizitabangula oluusi ebyenfuna abantu abamu ebyenfuna bigaanye tulina kye tuyita money disorder eyina emitendera gyayo gyeyitamu nabyo mulimu ebika byayo ng'ebyensimbi bitabangudde omuntu n'ava mu layini w'obadde omumanyidde n'atasobola kubaawo nga then n'otunuulira ekirala nti waliwo enjogerezeganya ewaka nfu olwaleero kankigambe nti nfu kulwaki nti buli omu ayogeranga bw'asanze omukwano gukendedde kati enkolagana mbi kati bakyayogeradde okuteesaganya kubogoka bubogosi ebiddirira ebigambo ebiwanyisiganyizibwa bigenda n'abaana ne babiwulira waliwo kalakita ey'abazadde naddala abasajja nga bw'aba ayina emmotoka n'ageza abeera ku geeti eddakiika bbiri ne bamuggulira oluvannyuma n'ayingira atandika okuvuma buli omu okuva ku asikaali amuggulidde paka ku mukyala we ng'era abamu balina ne kalakita ng'omwami bw'ayingira bwati bamanya nti atazze abaana bonna babadde mu ddira balaba tivi bonna bagenda mu bisenge ne beekweka ng'oli yateekawo eyo fear factor mu famire ye kitegeeza ayinza okuleeta obuzibu ku bantu abo babeera nabeewaka neyanziza ssebo bw'otunuulira embeera eyo esobola okubeera kuba tulina ze tuyita ensonga eziva ebweru ensonga eziva ebweru osobola ozisanga ku mulimu osobola ozisanga mu kkubo osobola ozisanga ku neighbor osobola ozisanga kati ezo zonna zonna zojja osanga ezo zikuleetera okubeera nga bw'otuuka ewaka pusa osobola ogisamba ng'obusungu bwo kubanga wabadde tosobola kuba bbosi wo oba kumuddamu kigambo ku mulimu gy'obadde n'okisitulanga bw'okijja eri n'odeeta n'okikola kuba olinako obuyinza obwo bw'okozesa osobola obulagira ku asikaali naye n'asikaali ate nga naye alina ebizibu bye ebimumala oluusi n'omwezi ogwo tonamusasula oluusi n'omwezi ogwo oyinza okuba tonamusasula obanga n'ekyomuwala aba tekimala naye ng'ate mukyalo eri ewuwe gy'ava bamukubidde essimu bamugamba nti abaana bo bonna bwe waleka tekuli n'omu yafunye ripooti so bwe tutambula bwe tutyo olugendo lwaffe kitegeeza nti tetutunuulira kimu tutunuulire omuntu gy'aviira ddala eriyo bingi ebijja bimutambulirako obuvunaanyizibwa bwo biki bye wali osuubira ng'ojja ku mulimu ogwo katugeze ku mirimu n'oyo gw'olabye akubye eŋŋombe nga tebannabamuggulira buli omu n'agwa kava mu nnyumba wayinza okubaawo ebizze nga bimuzimbibwamu mu busungu naye nga talina waabyanjula naye oluvannyuma lw'okutuulira ebizibu ebyo ne bigenda nga biwangaala mu bulamu bwe kibeeranga ekidomola kiwatutte ku ttaapu ne kijjula ne kitandika okuyiika naye nga tosibye ttaapu y'omuntu bw'atyo bw'abooga ebyo byebivaamu bye tutandise okulaba triggers waliwo olujegere lulina ezo amakowe ag'enjawulo nti erimu bwe livaako olujegere lukutuka naye bwe bazaamu ne baddamu ne baliyunga luddamu ne lunywera embeera eno ey'abantu okufuna obuzibu ku bwongo amini ku mutwe wateka okubaawo chaini gwe kati chaini eno erimu abantu bangi eyinza okubaamu gwe nange n'ensi yonna nga bwetugiraba naye buli omu ateka okubaako kyakola okusobola okutaasa kubanga ndaba ndowooza era buli omu ayina kyakola ate kireetera embeera eno okubeerawo kituufu nnyokuba bwogambye nti external factors ndabira ddala nti gwe osobola okubanga ewaka ewuwo gye wavudde wayombe ne mukyalawo oluyombolo ne mukyalawo ekyamazima nira okutwala mu takisi ate n'otabula abatakisi bonna n'oyomba ne driver naye n'omutabula
Na ina tanaka no kuyomba ne. Laba watu mero wa boda boda. Ataba dina mumbere izo. Famire yo wa boda boda. Nefu nechikanga kwe chizibu. Na yone itabuka. Abana tadamu kusoma. Mama we nebunabu nebuchuka. Omwana ona afikidwa muzeyi we. Na pira msa yate ngatavite geda. Tuiza kule kuchokutase mbele. Neyanziza sebo. Ngabu oyo gede kulujegero olu. Nolaba makowe gaka agave ilako. Agayungo ulujegero.